Ekibinja ky'abalamazi 75 abavudde mu kigo ky'e Mabonywa mu dayosisi y'Embalala mu disitulikiti y'e Ibanda ssaawa zigenze okwera 3 ez'okumakya nga bayingidde disitulikiti y'Empigi. Bano era obwedda batambula bakoolobya ennyimba ezibazaamu amaanyi okweyongerayo n'olugendo lwabwe. Iyo polisi y'ebidduka ebaddewo okutambula n'abalamazi bano okulaba nga tewali kabenje konna ke bafunira ku kkubo. Ssaawa 3:30 zibasanze bayingidde Mawokota y'Omambuka mu disitulikiti y'Empigi wakati mu kkoolo by'ennyimba ezitendereza omutonzi n'okubibya nga kwe batadde ng'akabonero akooleka obumalirivu mu lugendo lwabwe. Nsima Ruhanga agokolebwa nakiko omwanya ogu nga nteekateeka ntikwasa kuhikaho konka bw'amaani ga Ruhanga nakikaho. Bano ababadde beetisse emigugu gyabwe nga n'abalala bagiweese ku migongo okukirako abaana batuukidde ku kitebe kya poliisi y'e Katonga ng'olwaleero basuubira okusula e Nabbingo. Akusinga yoba omuto alina emyaka 16 utukweta kizito kandi akusinga obukulu alina emyaka 7 nye kumikoresera emyaka 68. Omaze ebbanga ki ng'otambula? Nasiye emirundi 14 y'okutambula aruguta. Akulira poliisi n'omuntu wa bulijjo mu Katonga region ewuzobya muyambi abalamazi abalabudde okwewala abantu be batazze nabo okubeerimbikamu basobole okutambula obulungi olugendo lwabwe. Kandi mugume hamwe aboga mwaguma hamwe security yanyara gumenegezera ki eriki konka mwayetatanisa munonga muraza kutungamo abantu bo kugera ki bo kubateganiza ekinde kindabashaba ebintu bimwine nabyo mugende murabirindanye kandi n'abantu abarabeshwanza mwamu mutaramanya nabo mumwecengere. Abalamazi bano baliko bye batubuulidde. Nizire okusaba Mukama nga base kwereka yitu ebase kukomoroka kandi abase kukomorora n'abanyabuzaale banje abagwire ombintu bashemira base kubakomorora bagarura omukereziya ya Ruhanga. Mukama ninkusaba omuli olugendo ntakarutambura busa nsaba onkore ebyeka yanje otebekanisize eka yanje. N'abalamazi be twakulaga Sabbiiti ewedde okuva e Kenya nga nabo bayingidde eggwanga olwaleero batuuse mu Jinja. Bano nno baasimbula Bungoma mu ggwanga lya Kenya Sabbiiti ewedde. So far so good. We thank God for this past journey. We walked well. So far we haven't encountered any problem on the way. N'abalamazi abalala okuva e Irundo mu disitulikiti y'e Buyende nabo olwaleero lwe batuuse Jinja. Abakalamaga omulundi gwabwe ogusoose batubuulidde kibawaliriza okutambula omulundi guno. Okusinziira Katonda byambisizaamu mu bizibu nga nwanira entalo zonna era ninjagala okungemerako mu mirimu zange. N'abo abazze nga balamaga nabo batubuulidde lwaki bazze bakuddiŋŋana. Mu kulamaga kwange buli mwaka gwenjani nakyensaba era mpangula buli kyenjanga nsaba kino kyona nkiwangula kale nkubiriza abaleemu namwe nanti tulamage n'ebigere. Obwanga n'abaana bandobera okutambula embo ngeri ginsunamu nawayireetete ninkola ki nintambula nabendage polota naizira omwaka ogw'okutambula nasulire muki epolota. Y'omwogezi wa poliisi mu Kira region ategeezezza nga bwe bataddewo abasirikale abamala ku kkubo okulaba nga abalamazi batambula mu mirembe. Ambulances eziri ku standby tuziina abasirikale tubayina okay so bukimu ekiri so even if it necessary okubatwala paka Kampala we take them. Abalamazi abavudde mu bitundu by'ewala wetwogerera ng'olugendo luno banatera okulukuba oluku mu mutwe.